ekintu nekizinga mu nyumba nze bati kati nakola ntya ani ananyamba bana defense ogamba ki mutuuze bagendi kudduka nga nzija eyo ate buzibu ki waliwo yakubye ettooke funta kati waliwo ekintu ekiri mu nyumba omwo kintu kyomanyi mutitirani munju mukyekirimu mulimu ekintu omwo ekiro nawulire ng'ennyumba egugumukawete kakali ne ŋŋenda ŋŋenza okukomawo nsanzemu ekintu kiri omu ngeza nze ennyumba ngidduse musota kiki sikitegeera anti ndaba okutta omuggo kiki guno kakati difensi gwalina amaanyi tugende okikube kakatireka buno obuntuntu obutonotono osuulanga eri ebintu nga bwendi difensi tebamalaga mpa bwa difensi obwo obuntu obutonotono tukuba bukubi migere oba bukubi bikonde tugende ogamba otya mbukimanyi kati nga wagaddewo mbukyeme kudduka difensi kati ngeri gwe gyolina amaanyi lugule obuntu butono nnyo buno wagaliddewo munda wabwe nagaliddewo wano kirabika ekintu kibikulu bwe muba mwalimu nga tetunnalumenya baayo bw'oba oli mubbi weroope emisango gikendeere gikendeere continue kati muli munda mwemuli kuliramu eddoboozi omanyi munywa nnyo enjaga nga nzekituulimubaamu omuntu vaamu difensi gwalina amaanyi nze kansendeeolugiduukude tewali kiva kiki kakati gwe wamuyina emizimu wamu tetulina mizimu naye munaye nange olugendeese ndugalidde wanangeugude kiki olina emizimu mumulabi ndowooza owulira oliku defense kino ekyalo tebakibba ojja kufuluma emu bbiri ngenda kubalira satu akajinga nkasambye mpulira jambiya emu funka bbiri satu oganye fuluma oganye fuluma bwe defense kino ekyalo defense wako tamala gatiitira fuluma yesu why are you running